nkwalirizaako gwena achaje kumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda okola okwekwaffe okola kyamaanyi gwe asubscribinga alikinga asharinga ate era n'otegeeza n'omulala nti ensi Buganda okola okwekwaffe munnange tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi era ng'olunaku lwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Leka Nkole. Mivule bwe yatuuka mu Kampala yakwata ne ku mumwa anti ng'alaba ebintu ebisinga byakyuka dda n'ebijja nga bingi nabyo nga bingi. Muteweta yamunnyonnyola ebintu bingi era n'amujjukiza obuzibu ye Muteweta bwe yayitamu okutuuka awo era n'okufaanana atyo. Mivule yasanyukira nnyo mukyala Muteweta olw'okumwaniriza obulungi era n'okumwejagira mu buli kintu. Mivule ne Muteweta baabukeereza nkokola ne bessa mu mmotoka ne bagenda mu kifo awasimba obumotoka obutono obuyamba ku basaabaze. Tofa bwe yava bw'ati mu mmotoka amatu gaamuwaawaala n'amaaso ne gamuggyako ebikalu oluvannyuma. Yasooka kwewuunya abantu abaali bateevuunya ng'obuuka bano baakatuuka bano bava mu mmotoka bali bayingira n'emigugu gyabwe mu ngalo n'emirala ku mutwe beeyuna mmotoka eziraga ewaabwe. Abawala n'abakazi abakulu abaalina enviiri n'ebiteeteeyi eby'emisono nga nabo beekuusakuusa. Abakazi n'abasajja abakadde nga nabo bali ku lwabwe. Abanywanyi n'abooluganda abaludde okulabagana nabo bali wali balamusaganya. Abakazi n'abaana abawere abali mu mabega n'abatwalira mu mikono n'abasuumuseemu be bakutte ku mikono nga nabo beefaako bokka. Mivule bwe yazzanga eno amaaso n'alaba obukuukuulu bw'abavubuka abalenzi bannakibuga ng'obukindo bw'empale zaabwe bwegolodde nga bulinga obutawetwako n'akamu. Musajja wattu n'asojjolimbako wano na wali nga buli watuuka abantu bali mu kafubo ku bye bakola. Ababetenta busumbuusa nga beegendereza obutakunkumuka mpeke ya muceere oba eyakawo oba okusimattukibwa akatundu k'ennyama ebulimu. Abo abasusa amagi nga bafuba obutatwalira kyeru mu bikuta wadde okufiirwa akabajjo akatono kati ku njuba zaago. Ow'ebinyeebwa n'ebiberenge bye baakazaako erya nayironi nga naye obujiiko bwasena bulema omuguzi okubala ng'okukwatadde n'ennyongeza ng'ate eno agipimisa ngalo. Yeetegereza nnyo abantu b'omu paaka y'obumotoka obutono. Yatunuulira abatunzi ba soda abo n'abanyeenyeza mutwe. Yeekaliriza abatunzi b'omubisi omusogolerewo bo nabo n'abaggwennyalwe anti ng'obugaali babulalika butassa mikono ate nga bwe baabuzizise n'ebigere ku mipiira gy'emabega. Mivule buli we yazzanga amaaso nga kyalaba kimwewoonyesa. Yatunuulira abatunzi ba cakala nabo ne beewuunya anti nga bakozesa olulimi sendabaguzi olusumulula omuguzi ensimbi n'amannyo nga ge gaazisiba. Obukalabakalaba bw'abatunzi be yalaba yabugeraageranya na bwamumi wa kirevu anti awatali linnyo awangawo lulimi. Yalaba omutunzi omu eyafuuwa mu kantu akazannyisibwa abaana. Omwana bwe yakalaba n'akamusaba ate lwava okwo ng'omutunzi agamba nnyina nti nnyabo James akantu akaagala ate era nga ddala omwana ye yali James era akeekutte kayege kasasule busasuzi gwate onookola otya omusajja w'abandi. Yeesiimidde ekintu kye. Kazaala mwana yabulwa ekyokukola yatoola butoozi nsimbi ng'awaayo. Mivule bye yalaba ne bye yawulira ku olwo byonna n'abissa mu mutima n'asirika. Ennaku ezaddirira zaali za kuyigira ddala kwakaweefube. Mivule buli we yagendanga nga lwogooma. Yasooka kuwulira babbulooka abaakolanga ogw'okuyita abantu abagenda mu bifo ebitali bimu nga batamyako okubategeeza mmotoka ezisimbye era ezisitula amangu. Abakozi baali baatontoma bulungi nnyo ebibuga n'amasaŋŋanzira mmotoka mwe ziyimirira ne Mivule n'asanyuukirira. Olugendo olwasookera ddala okuwulikika obulungi mu matu ge lwali lwa nnateete. Omuvubuka omu lwe yatandika nti Katwe Kibuye ndeeba Nalukolongo Lubaga Nateete yayogera bw'atyo enfunda nga ziizo ng'emmotoka eyali eraga e Nateete yakubyeko dda ng'omuvubuka agamba nnyiniyo nti munnange nkolera
ekyange amakulu nti mpe ensimbi ez'okuyita abasaabaze. Mivule bwe yalaba ekyo n'ategeera nti ateekwa buteekwa okuyiga ebibuga n'ebifo awayimirirwa mmotoka ebiri ku buli luguudo alyoke naye asobole okubaako kyakola. Bw'atyo musajja wattu kwe kugendanga n'awuliriza buli kye yawuliranga batemya ku basaabaze. Teyalwa ebibuga n'abikwata era bwe yaddangayo eka n'alaba awalungi n'abiddamu bw'ati. Kampala Mityana Natete Bulaba Bujuko Muduma Bulamu Jeza Bulawula Chiwawu Kawolongojjo Zigoti Tanda Wabigalo Mityana Kampala Kangulumira Mperero Gayaza Manyangwa Nakwero Chijabijo Nakasajja Ddundu Kyabakadde Kalaji Naggalama Nakifuma Ndese Namaliri Kabimbiri Ntoke Bukoloto Champisi Nsotoka Sukka Nazigo Bujiri Kangulumira Kampala Luwero Kawempe Kawanda Matugga Bombo Kalule Wobulenzi Katikamu Luwero Kampala Jinja Banda Chireka Bweyogerere Seta Mukono Chibanga Chigombya Kawolo Mbalala Kasala Walusubi Namataba Kayanja Lwanyonyi Chitega Kawolo Sagazi Najembe Buola Bulyankuyege Bugolombe Chitigoma Bulamaji Lugazi Namwezi Mbiko Kasanje Njeru Jinja Kampala Chigoga Nansana Wakiso Serinya Chikuba Mpanga Kachiri Gobero Namayumba Chanuna Busunju Namigavu Mate Chikandwa Nakwaya Katera Chiboga Kampala Kapeka Kawempe Kawanda Matugga Sanga Gombe Jagala Muchisibe Chirolo Busemba Kalasa Kanyanda Semuto Kapeka Kampala Masaka Natete Chengera na Bingo Chitemu Nsanji Maya na Chirebe Mpiji Kalagala Mpambire Kabira Kamengo Chabadaza Mitala Maria Buwama Nabusanke Kayabwe Namweruka Buganga Lukaya Bukulula Mukoko Mutanga Mpugwe Kadugala Nyendo Masaka Kampala Ntebe Najjana Nkumbi Zana Kajjansi Kitende Bwebajja Kisubi Kitala Kabale Nkumba Kitubulu Ntebe Kampala Ngogwe Buyikwe Chireka Bweyogerere Seta Mukono Chibanga Chetume na Chisunga Chisoga Chiyola Kokonjeru Ngogwe Nangunga Kalagala Chikakanya Mwajija Buyikwe Munange omuntu kyaziranga kwogera kifo jalaga nga Mivule yategedde dda oluguudo lwakwata wabula ekyamulema okuyingiza amangu mu mutwe gy'emiwendo egisasulibwa mu buli kifo ku nguudo. Muteweta ne mukazi we baali bamalirivu okuyamba Mivule. Muteweta yafiirwanga ekifo kya muntu mulamba mu motoka ye n'agenda ne Mivule ng'ayongera okumuyigiriza motoka era n'okumulaga amakubo n'okumunyonyolera ddala buli kimu ekikwata ku kuweereza abasaabaze. Muteweta yategeeza munne nti okuboggolera abasaabaze n'okutiisatiisa kikolwa kibi nnyo. N'amunyonyolera nti kasita abasaabaze bayingira mu motoka n'oggalawo enzigi n'oyasa motoka n'okusimbula obulamu bwabwe bwonna buba mu mikono gyo gwe n'omutonzi. Bw'otyo kyova osaana okwegendereza ennyo ng'ovuga motoka. Yeeyongera n'amutegeeza nti n'ensimbi ezigerula zisaana okuba ennyingi kubanga bwe zibaawo tewaba kulyazaamaanya biseera by'abasaabaze. Abasaabaze ab'ejjinjirizi munne yamulabula nga bwe batali balungi kussa mu motoka era ekyo Mivule yakikuumira ddala butiribiri naye eky'obutavuga nnyo motoka ekyo kyagaana okuyingira mu bwongo. Mivule yalaga obuwulize obw'ekitalo ne Muteweta bw'ataasuubira mu musajja munne era olw'obuwulize obwo ku mulimu n'eka byamusobozesa okuyiga amangu buli kantu era n'atandika n'okukola nga mikwano gye bombi tabanyiizizzaako n'akamu. Ddala kituufu abaalugera baalutoosa nti muddu awulira yatabaaza engabo ya mukama we neno munnange ne Mivule empisa ze yayolesa zamuleetera ebirungi nkuyanja. Abaagalwa abalungi tetujja kusukkako wano ebigambo ebyo n'ebisingakaawo ekatubiddire mu kitundu kyaffe ekinaddako nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi era nga tukyali ku mutwe ogugamba nti munnange ndeka nkole kabanda musoke ekanzira ekyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako anti munnange nsi Buganda kuno okwe kwaffe.